Essaala eya Catena Legionis. Ajja ekimpowooza ng'emmambya, omubalagavu ng'omwezi, atemagana ng'enjuba, atiisa ng'eggye eritaze okulwana, y'ani? Omutima gwange gugulumiza Omukama, n'omwoyo gwange gujaguliza mu Katonda mulokozi wange. Kubanga yalaba obwetoowaze bw'omuzaana we, okuva leero amawanga gonna ganampitanga wa mukisa. Kubanga nannyini buyinza yankolera eby'amaanyi, erinnya lye ligulumizibwe. Ekisa kye kibunya abamutya, okuva ku zzadde erimu okutuuka ku ddala. Yakola eby'amaanyi n'omukono gwe, n'asaasaanya abeekuza mu birowoozo bye baalowoozanga mu mitima gyabwe. Abeekuluntaza yabaggya ku ntebe, n'agulumiza abeetoowaza. Abayala yabafukumulira ebirungi, abagagga n'abaggyawo obukungu. Yali owa Isirayiri omuweereza we, ng'ajjukira ekisa kye, nga bwe yalagaanya bajjajjaffe, Ibulayimu ne bazzukulu be emirembe gyonna. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Omutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ajja ekimpowooza ng'emmambya, omubalagavu ng'omwezi, atemagana ng'enjuba, atiisa ng'eggye eritaze okulwana, y'ani? Ayi Mariya yafunibwa munda ng'atalina kibi kisikire, tusabire ffe abaddukira gy'oli. Twegayirire. Ayi Mukama waffe Yezu Kristo, atuwolereze eri Patri, gwe yakkiriza n'essanyu okulonda Bikiira Mariya, abeere nnyoko era abeere nnyaffe, ng'ate eruuyi ye muwolereza waffe gy'oli. Buli yenna addukira gy'oli ng'ayagala okubeera mukwano gwo, mukkirize okubeera nnyoko w'oyo. Amiina. Mu Luzungu. Who is she that comes forth as the morning rising, fair as the moon, bright as the sun, terrible as an army set in a battle array? My soul glorifies the Lord. My spirit rejoices in God my Savior. He looks on his servant in her lowliness. Henceforth all ages will call me blessed. The Almighty works marvels for me. Holy his name. His mercy is from age to age on those who fear him. He puts forth his arm in strength and scatters the proud-hearted. He casts the mighty from their thrones and raises the lowly. He fills the starving with good things, sends the rich away empty. He protects Israel, his servant, remembering his mercy, the mercy promised to our fathers, to Abraham and his sons forever. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, it is now, and ever shall be, world without end. Amen. Who is she that comes forth as the morning rising, fair as the moon, bright as the sun, terrible as an army set in a battle array? O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to you. Let us pray. O Lord Jesus Christ,
our mediator with the Father, who has been pleased to appoint the Most Blessed Virgin, your mother, to be our mother also, and our mediatrix with you, mercifully grant that whoever comes to you, seeking your favors, may rejoice to receive all of them through her. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.